Kulwalira empaka ez'omulundi ogwokusatu eza LIIGI Y'ABASAWO emanyiddwa nga Medical League zikomekerezeddwa mu butongole ku kisaawe ekya Old Kampala Secondary School. LIIGI eno yeetabiddwamu ttiimu 18 okuva malwaliro ag'enjawulo era nga bigenze okuggwa nga St. Francis Nsambya Hospital yewangudde ekikopo eky'omwaka guno. Muyomba Herbert nga ye kapiteni wa Nsambya Hospital kw'ossa Byarugaba Jones n'omutendesi waabwe Repel Jim boogedde ku buwanguzi buno bwe batuuseko olunaku olwaleero. Edition eno ebadde y'amaanyi nnyo kuba nga bwe tumanyi obulwadde COVID bwakuba nnyo medical fraternity mu nsi yonna yonna. So bwe twasobodde okuvaayo ne tujja ne tugatta edition n'ebeera y'amaanyi ng'eno ate Nsambya ne tusitukiramu ne tusobola owangula kiraga nti tuli b'amaanyi nnyo era twongereza okwo. Tournament has been great. It has been nice and encouraging, and this time the turn-up has been very good compared to the other seasons. I will tell the public that even when you come to the medical field, you're encouraged to do exercises. So this time we came to show you what we always tell you. Go and do exercises. Now you have seen us do exercises. That means what we tell you is the right thing. We need to take ebintu bingi tutaddemu amaanyi mangi tweteeseteese ne management yonna tubadde tuli beetegefu ba players bange mbeebaza amaanyi ge bataddemu n'omulimu. It's a job well done. Dr. Andrew Sekitoleko nga yesenkulu w'eddwaliro lya St. Francis Nsambya Hospital anyikiza obukulu obw'okukola exercise era n'ategeeza ng'ekikopo bwe kitegeeza eky'amaanyi eri eddwaliro lino. Twagala okulaga omuntu wa bulijjo nti naffe abasawo twenyigira mu physicals oba mu exercise okubanga tubeera abalamu bintu bisatu omuntu kyalina okukola okuba omulamu obulungi alina okuba nga alya bulungi ng'alya ebintu ebituufu alina okwewummuzaako n'awummulako. Okuwummula si kwebaka kwokka naye okukolako ebintu ebirala ebikusanyusa ogendako ku zibiiki kwegakakkanya ku bwongo stress ennaku zino mungi. Ate ekyokusatu okubeera physical. Omubiri guno Katonda yagukola nga si gwa kutuula gulina okuba nga gucamukacamukamu. Ekikopo kino ekisooka eri ba staff omuzannyo guno ogw'omupiira gulina ebintu bye guyigiriza omuntu. Ekisooka ye discipline. Abaana abo okubanga bawangula balina okubanga bali discipline. Ensonga ey'okubiri kwe kubanga bakolagana. So eri eddwaliro kijja kuwa omuzungu kyayita motivation, kyongera amaanyi mu bakozi b'eddwaliro okukoleranga awamu ate n'okubeera discipline kuba tuligidde ku ttiimu eno nti bwe mukolera awamu ate bwe mubeera discipline tufuna bingi. Tebakomye ku kuzanya buzanyi mupiira wabula n'okuwa obujjanjabi obw'obwereere eri abantu abazze ku kisaawe. William James Tamale okuva mu National Drug Authority yabakwasiza ekikopo kino era n'alaga essanyu olw'abasawo nabo okubeera ne LIIGI ebagatta. Nga lwaki Medical League kintu kirungi nti abasawo bonna gye bali mu bitongole bino kibawa nabo obudde okukola ki kola ku exercise kuba tugenda tugamba kati olumu endwadde ezitta abantu zezo endwadde abantu abamu ze bayita ez'abagagga pressure biki naye nga si z'abagagga naye nga ndwadde zijja abantu takosa mibiri gyabwe okulaba nti babeera fit nti era obulamu baba babweyagaliramu. Twase Kabira nga ye ssentebe wa LIIGI Y'ABASAWO alaze ensonga lwaki batandikawo LIIGI eno. Ekyatutandikawo LIIGI eno etuyambe okugatta abasawo abali mu malwaliro ag'enjawulo mu Kampala kye nga tubeere wamu tusamba omupiira then tubeere nga tumanyigana kijja kuyambako nnyo. Densi Nyanzi ng'ono ye mukwanaganya wa LIIGI eno atunnyonnyodde bwe batambudde bw'atyo n'asaba amalwaliro amalala okubeegattako mu sizoni enaddako. Ttiimu 19 ezimu tezasobola kubeerawo twagenda naziri mu Kampala ekikopo kitwalidda Nsambya Hospital. Kampala Hospital ebadde yakubira emirembo y'ekikopo ekyokusatu. Omulundi ogwayita ttiimu ya UNHLS be bawangula empaka zino nga ku mulundi guno Nsambya ye zeetisse newankubadde zitaataaganyiziddwa na mutikwa w'enkuba. Abel Kitaka ne Saliakim, Salt TV, Omunyo.